Atene urugendo naye ati kati ate newakujja tugenda kukolayo newakojja ono sikojjawo nakunyunyula olutakwatako ono sikojjawo anti kati ate tugenda kukolayo oyo maama waali omwo abeera mukakitaawo obutegedde ekyo tekivaawo abeera mukakitaawo nze wabula tabeerani maama wo era mu mateeka ze naaligambye omuntu olina kumuyita gwe mukataata oba mwana mujja oba mwana mujja oba mukakitaawo bw'olina okumuyita owulya njagala okulenga empisa toyina nnyingi nnyo ate nga si ntono nnyo kati obeere wakati sina kindi walibadde weeyolera ku mpisa za kitaawo nze kati nenkubagulizaakoko n'obaako akantu kati n'obwenzi bw'omutwale oba obwenzi ali mwenzi kisiranigwa ali mwenzi njagala okuwankwata bulungi ebisaaka nsokola ebigambo mukama nkugambye empisa zange zitwale olwaleero nkujja ewaka nga tugenda wa ewakojjaawo era njagala bwe tutuukayo gwosirike owuli gwe sirika saagala oyogere bingi njojja kunyonoonera ebintu byange era nze kansuzizza omutwe nga seebase nga siina mirembe gimpeddeko kakati njagala tukwate kubo tugendeyo male okumuwa amawulire ge bagamba agali kwosya amawulire gamani ekawungeezi gono gaba news muwe amawulire gakaki gamaka nga galimu kwegamba ekirungo otegedde kakati oyo muko yanaamanya wabula nze ngenze kumuwaŋŋaŋŋamula oba anaafa mawulire gamanyi nnyo nawe wenyini sisobola gakubagulizaako kati kyetagisa nga tumaze naye nze kirungi mpiikinga mangu nja kupiikinga embeera nabeeregenda maaso kale peke nja kutwala embeera nja kugenda n'embeera egenda maaso ye piiking ate nga nolya peke bateeka wano eno piiking kyeki okukwata n'embeera eriwo okwata n'embeera eri oba okola kati njagala tutambulule bulungi ebigere tewala kyesaagala gwe bwotuliko njawo oteekeko ennaku kasi otandika okwanja ensonga eri oteekeko ennaku guno guma makimbo wannagukooyi kati ntiya yiya amagezi gonna agasobola okukola nga gafiira ddala eno ku nsibuko ku singi seta soka sosha sinsa kakati wenjagala tugajje gamutuukeko bulungi gamubune kulemberamu abawutani njagala nkutwale mu magye mu kika kyewaffe waveeyo mu nnamagye owulidde mu magye mubeeramu abaddugavu nga bangi nnyo nejala gwosookeyo nga nkwamulunguseemu oweese ekitiibwa amagye abamagye babeera bakulu naawe gundi bandaba basobola okunnunga ekituufu kati tugendeyo wakojjaawo gwe mba ntakula olutalo gwokole ki gwe sirika ebinde kuva sawa kuva eggulo tasindika sente zange usanga alina kyanjagaza omuntu n'omukolera kuva misana mpaka kawungeezi kyokka n'okusasulwa n'omala kukaabira ku sente n'okaabira sente ng'ataazimenyekeri kamukubire kamutanda natazisindika owaye ssebo gira osindike sente zange anasindise omwana olunaku lwekkulo ne mugamba ajja akunyonyola ebizibu enafunye abatebe soko biveeko ensonga enkunkubisiza ya ssente toŋŋamba ebiboozi byo webale nnyo ngenda musindika kati kitegeeza musindike nga gatonna bagenda kuba kale ssebo kamwana kamusindike kati ate oyinza ogaana okusindika amajini ebifo byojjuza amayembe kojja Assalamu alaikum. Alaikum assalam barakatuh.
kuje baliko ekale Irade kujja. kojawo waawo mwanyina bukyagumba yali azadde akantu konna ono mwana si wammwe ono tolina muyita kojja w'ekitundu singa okiteekako nti oli otya kojja w'ekitundu omubuuzi oli otya kojja w'ekitundu afu w'ekitundu totufunira akatende engeri gye twazze okwasama katuuti tubuulira njiri kaleke tokatufunira ekisajja ekyabulwa magezi golina ga mwannyoko mwenna muli biwobongole oba ani abuzaala kitamu alabika bamalamu okonkola eyo mu kabuli nga yali yafa emyaka 2 emabega jajjawe owaawo ng'ekijjajjasi oba nalinda bawo okubawasaamu munnaye bwetera okukola otera okukola genda okole ebigere by'embisi omanye saagala bintu byakumanyira kwegera n'omwana wange seeka mulamba kisimatus mukoze seeka mulamba sinkoze waliwo kanakabagamba embuzi kaluzungu sas comes mugamba mutyeyo emunange mwetuli bannange nga tutyo mirimo gituza muno ebitawana tudde eno kakati abye ekyalo kyonna abantu beeyo babba ebyalo byonna ne babimalawo wannakubaseya ku mutwa ndina mukoddomi wange woli mukunjogerezako ebigambo wegendereze wamma taata munnange nga gyemuli nga gyetuli akasimuko kyakalina wemusangire nange nakati mbadde nyina alina n'eryennene alina n'eryennene nayo girina ennene nayo giyina kati lubaala akulagira kwata kano koboyogererako eri yayonoonekamuko ate eyinza obutayoneka nga nawe nnyiniyo wayononeka omutwe yonoka yesigale ng'etere alinga omukyajingire ku baatule oba ku sola ebayita mbaata inviita insinta imbaati kekaki kano kebatekako obulungi bagamba bati abaawo eyo yemuva ewaka gye bali balungi okwo kitula ekitulwango n'oluyimba lwa nvawala munkubire mu ngalo nvawala baali bagamba nvawala munkubire mu ngalo nvawala enkwawe mulinga ensonda y'essabu toddangamu okusinika ebinnyonga mujagala emboozi eziba zitwala eggwanga mu maaso emboozi z'oba onyumya nga zirina kyezongera ku ttaffaali erizimba nze ne mwannyoko ewaka eggulire lindeese olwaleero tonnaba na kulitegeera olimufunta ntama olinga entega ya kisula oli mukufunta bufunsi ntama tonnamanya nti ebizibu byagudde ddi byagudde dda ng'ate biva ku mmwe nga biva ku mmwe mukoddomi wange omulamba oyinza otya okuleeta ebizibu ebyo byonna byonna nze mwennyini oyinza otya okuntambuza kaguddeyo kanti ndiggwa bizibu ki ebyo byonna ye wano ewakoberawo weka kubanga lino eggulire lyetaaga omuntu nga toli ki weka toyinza kuzirika oyinza otya kati nze ngambye sigenda kusirikira kintu kino kansituke zikyenkole ki nkyanje tokisirikira kubanga bagamba ekitta obuko buba kulimba ekitta obuko kola ki kulimba era okikwate mwana wange okuva n'olwaleero kati kwensanja bavuggwe oyinza otya okukwata ekkubo ye nga tisitunatuka kansoke nkuwe buli afudde ze batesobola kutuula waka nga amaze okufa ate n'ensirika ate muvunanyizibwabwe wewampa gweyampa gwenakuwa afudde ate tusirike tunasula natyo tubeere kwete kyajimbo afudde mwanyinazi gambye afudde wewampa katonda wange afudde omwana wanyabo yuyo abikunyonyole omwana wanyabo afudde omukyala atunwanga ekisente nga kiri ku bina
Afudde. Bulingo obusuko. Akasimu kange Bulingo bwakanyo obusuko. Mwana yalla tukubye omugo. Wambuziza musiru wambuziza. Akasimu kange katatewa banaye. Era kakasimu kokole enteekateeka. Banaye. Era ko kuba essimu nga tonna kuba ssimu. Sooka ompulirize bulungi nnyo. Byadde byakusaaga. Bwe busuko sirika siyogera naawe. Bandegedani. Byadde nga byakusaaga. Muko, era mbadde nteesa. Ofune enkumbi tusime omulala. Byadde nga byakusaaga. Funa enkumbi tusime omulala. Funa enkumbi tusime. Ate tugenda kukaaba wamma mpaka liti. Ate tugenda kusima andike kugenda kusima. Afudde. Omuntu bwafa wabeerawo okusima. Bamuziza tabala musinga. Laba buno ogusipondokanga etapu yagaga. Tembanga mwamuziise dda. Tugambe leeta enkumbi tugenda kusime. Gulo. Teyafudde ggulu. Banda ne mutamutubikira bannange ng'omudde Anti mpe enkumbi ntwalemu omulala sigenda sula wano. otwalemu omulala oliko Mpe kumbi twale wali mu- omutwala wamutwaliza nankumbi Musimu. Wamukisayo ngalo. Sajja kisi. Yamusima bulungi nange nnali. Twamusima n'amumpa gye ani muli. yenna gwe nasima Sikwe ya papa sikalamu. nze yamuku Kate kugamba oli amaze okufa olete kubi tusima omulala atakisunga buwunzi. muko Bade manyi mulamu yafu. muko Ifunku wange. otukubiza emiranga gino gyonna nga pasikalamu yafudde Pateze nkugambye. Tugambye afudde. Netugamba tuwe enkumi tutwalemu omulala. Ye gwati wakane. Kale kitaba kitegeeza kuffe naawe kuliko omulala. Naye ng'omulala bwentunuulira ennyo obulungi yeye. Kubanza Ozzenga otubikira. Oba gambye w'okubira omulala mulala Pasikalamu gwe wampa luli gwali mwezi kyoba gwe twali tuva mu kyalo. N'omunsimira wano ewuwo ono gwolina mugye. Ne bwaka pasikalamu keegomba. Gwe namutwala. N'asooka n'akulakula n'akwatakwata. Kati yafudde. Twagamba kanzigye kwamawulire. Onsimira omulala. Onsimira omulala. Otugambye. otukabiza amaziga gonna ng'ogamba pasikalamu ye yafudde Pasikalamu. Muko.